Abantu balina okujjukira nti olutalo luno operation lwe tuyita Operation Suja lwatandika nga 3 mu mwezi gwa November 2021. Ennyonyi za UPDF ne bombs za artillery zaakuba enkambi 4 ezaali zitoddwamu ku ADF we yali. Ezo enkambi baziyita Tondoli, kambi ya Yua, Beru 1 ne Beru 2. Bwe bamala ozikuba, amagye ga wansi gatandika okutambula nga lumu December we gayita Bubandi ne Nobili border point okutuusa we batuuka mu kifo kye bayita Mukakati. Mukakati amagye gayimirirawo kwegamba okweyunga ne gonde ne FARDC, naye ekyamaanyi ennyo kwegamba oluguudo lwali rubi nnyo nga emmotoka zaffe tezisobola okweyongerayo okugenda mu maaso. Aka okuva ku guni Mukakati okutuuka River Samuliki, oluguudo lwali rubi nnyo. Ekirungi twali tulina aba engineers baffe baleeta ebyuma byabwe ne batandika okugulawo okukola olwo oluguudo. Era kati bwe njogerera kati oluguudo lulungi nnyo, n'abantu batandise odukolesa. In fact, omanyi oluguudo olwo lukolesa gondi boda boders be bakola omulimu gyonna, emmotoka teziriimu. Naye kwegamba essaawa zino okweyongera kw'abantu okutambula okuva gundi bugyo ogenda mpaka Beni e Congo kweyongera ennyo. Kati bwe twali awo Mukakati, twatandika okutambulira abantu b'e Congo abali mu bifo ebyo, okubabuulira lwaki tuze e Congo, that is okulwanisa omulabe abonyaabonya Congo n'abonyaabonya Uganda. N'ekirala twabasaba nti batweyungeko, batuwagire okulaba nti ono omulabe tumugyemu mu bifo ebyo bye yalimu. N'ekirala okwekengera abantu bonna be balaba be batamanyi okubaloopa, kwegamba tubajyemu mugundi, kubanga twamanya nti kasita gundi Air Force ennyonyi we zaabakuba batandika okudduka mu nkambi ezo nga bajja mu bantu. N'ekirala twali tubabuulira nti tulina ebintu bingi byetuleese ebibasobola okuganyulwamu nga eddwaliro
twali tulite twali teka in fact in this hours ndi chaliwo ya mukakati we baba baina abalwadde baabwe bajje bafune obujjanjabi nekirala twatandika okugulawo amazzi okugulawo amazzi kwegamba ensi eyo ekifo ekitulimu tekiinaamu mazzi gonna naddala g'okunywa so twakola ekyamanyi nnyo okulaba nti amazzi tukazeeki tugabaleetedde era batandika okugagoseza bwe twamalaawo ennaku zaali 11 ne nga gundi engineers bafe bamaze okukola oluguudo obulungi mpaka River Semuliki amagye gaffe gagenda e River Semuliki Bridge nago ne gakolawo enkambi kwegamba okuva River Semuliki Bridge awo amagye ag'okuttaka ge gatandika okuyingira okugenda ku gundi ku point yaffe oba objecti yaffe eyasooka enkambi ya yua so olunaku lwali lwa 14 nga December amagye gaffe UPDF ne FARDC age Congo bwe gatuuka ekambi ya yua kambi ya yua ye kambi ye camp eyali eyamaanyi ennyo era nga yeyinamu ba ADF abangi kubanga eri etudde kugonde ku ekaz 8 kwegamba nga esuza abantu 624 so eri yali nkambi eyamaanyi era bwe bali nga bavaawo ogenda okutigomya abantu b'e Congo ne Uganda so bwe twatwala gundi eyo kampu bintu bingi bye twasangamu